Good answer. Wadeteze mwenye chemba dembu. Zanze kanta andikile wali. Anko Eddy taka. Eriye chapa. Hii mteniu wa ewewe chapa. Buli takale tugambe buli plot. Kwa mtu wa josi ingo tegira. Buli plot of land. Eri etake itambuli ya mchapa. Wela kevi hape hevi. Efulumizibu ya kevi hapa bimeka. Bibili. Waloje tuita original title. Wane jirituwa duplicate title. Original title. Abasinga jiba ita white page. White page otero kaulila. White page yechapa echiri original kutaka. Mwemuva duplicate. Kakati kanzire wano. Ownership. Wanda nini buno. Waluo rumu evi wandi. Evi gambe evi wongeru wako kumanya gaba. Abantu meva tafako na enda bukuru nyo. Oinzo sange echapa. Ngachiriko linyalio. Ndimwami Eddy Sendi. Ntogera bulungi. No sango mulala. Njagala nkuwe ebintu byanjawulo. Ebibera bibayinza okwongereza ako ne kibitegeeza. Oyinza sanga ekyapa nga kiriko Eddy Sendi. Kiba kitegeeza ki? Tichange. Eddy Sendi ye nanyini take eryo ye nanyini kyapa ekyo. No sanga ekirala nga kiriko Eddy Sendi mu bracket ne bateekako minor. Kiba kitegeeza ki? Mwana muto. Ere taka boluwa jukira mateka ga fo mwana muto ta contracting. Meaning omwana muto ta sobala gura taka. West Street Concepts to Zako Gravito Mutuju, Uganda's best rapper, hip hop award winner, balance the board, and put his ass to today. Nanyini Luka Flow, Nanyini Stage! Hakku Seku Fikato Omo, Namu Samu September! Singen Dwali, Mini VIP, Dwali, Tani, Meze, a million is set to Yama Tumunana! Gravito Mutuju, Zama Zeko, Live Concert, Lukova Kurukova, Hit Go Hit! Namunana September, Sama Gardens, Mukuru, Winda September, Kariro Country Resort, Kuna Bili September, Katikomu Kayunga, Kumina September, Yantone Musawi, Kumina September, University. In Barara, or on the 15th of September, Maria Floyd Masaka, Atabirum September, Mare SS, Punishing of Guala Gumu, Jangu, Dr. Gravito Mutuju, Aquedo Siendongu, Morewa, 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 Mukara Kukatova to Jinjuza, Yakuya Sente, Pachamaneno, Omwara, Yefe, Ramondongo, Mute, Musambu September, Trikatovo, Gravito Mutuju, Pitakedua, West Records. Vibe Life UG Mbalamsi zanyo Abalabi bafe Aba Vibe Life Njagaro kubebaza Njagaro kubebaza ne mukama Aba kumi Ate Njagaro no kubebaza Enyo Okubeda anti mu Channels zone ziriyo Fenatu kora ichimu chechimu Na yori asala wana ganti Nze Vibe Life jenja Njagaro kubeba Thank you. Thank you so much. Mutu wagide. Aidamu line tafali dene. Di muta deko. Kukubira wu kwa fi. Nenja gala basa bayo chimu. Subscribe. Subscriber base ya fi. Eri once. Tulinaba antwe mtuwaru. Eviri na h2. Nsaba. Muongere mu subscribing. Tukola stories. Oba interviews. Oba shows. Nemula abantu emitwale ena echo abantu banji okusingira ddalo mwamba muita Benon Mugumbya owa Swansea Avenue chimulemo okutegeera channel ina abantu emitwale biri kitundu erina views emitwale ena mukasambe emitwale etano mutuyambe buli lwolaba subscribing ate tusobola okukola ekirala yenaku lyo kumpi oba muzungu oba muwarabu oba mudinka oba mu Turkey, oba mu Sweden, oba mu Norwegian, oba mu America, oba mu Canada. Gwe musababu sabye simu ye, genda ku YouTube, subscribing ku Vibe Life, mudize simu ye, ebirala obireke.
ngabuli jo Edward Sendi gemanya gange tuleta abagenyi abenjawulo okwogera ku nsonga ezenjawulo vibe life kuva ku ntandika kwa abagamba nti tetwettanira nnyo kuleta mawulire ga lugambo fetwagala nnyo okwesiba ku edutainment. Yes, there is, it's entertaining and at the same time it's educative. Olumu ne twawulira ddala ne tuleeta ekintu nga it is educative. Ate n'olumu ne tubaleetera ekintu nga it is purely entertaining. So mu kuleeta ebintu ebiri educative tuleeta abakugu. Nga si bakugu just by the title, naye nga bakugu in the real sense. Tuleeta abasawo, tuleeta bannamawulire abakugu mu kusaka amawulire nga bola abasajja nga Gabriel Bule. Ate n'olumu ne tuleeta bannamateeka. Tulina munnamateeka mukwano gwaffe yagasoma. Ate teyasoma, yakoma kusoma law degree eye yagisomera mu lwatu. Abantu yasoma ba schoolmates be gye bali mu kibiina yagenda nga coursework yamukola era ebimu ku byayogera abantu babirifaringako ne bagamba ekyo kyayogedde nanga awo naliwo. N'avaayo bwe yava ku law school e Makerere n'agenda ku LDC, Law Development Center. Law Development Center course ya myezi 9 naye buli agiyiseemu agamba ti emyezi 9 mizito okusinga emyaka 4 so nawo yayitawo. And alina ne practicing certificate. Abantu bangi ba kansu oba looya gundi ya nani nani naye ekigambo practicing certificate kibeesulubabba. Naye ono ne mu ofiisi ye bw'otuukamu practicing certificate zemu ezirimu ya buli mwaka ya buli mwaka. Omwami ono twamulabako twaliko naye tubadde naye mirundi mingi. He can come off as a controversial person, he can come off as a heartless person, na yeye yenyumiriza nnyo mu kintu nti he runs by the law. Ye tateka mu feeling, tasaamu emotions, ya alikuchimu, eteka cherigamba, chagenda nacho. Namateko mtendeke, Counsel Martin Muhumuza, mkodomi we mbuga. Embuge ya waseye mengu nedda. Embuge ya kasuku mkodomiwe. Kansu sanyusenyo okulaba. Sijja kowa kwebaza. Tibuli vibe life webe ile ya galo kogela keri ye gwanga. Okiriza not uo hudde. Much as your schedule is busy, but you kill some time for us. Butatu tandika ku interviewing alee. Rogo emurundu getusoso kujawa nunga tova mkoti. Ataka ndo akakogenda mu court kalaga nnyo nti ddala oli serious kuba bannamateeka bangi e court bakoma kumanya kizimbe gye kiri. Nsaba olamuse ku bantu otumireko ne kubeeka kuba bakulabiridde bulungi olabika bulungi kansa era obampite ne mukodomi wa jjo mwongere ye nkoko ngeri yagwawo da yagwamu supu. Yes, then tutandike ensonga nyingi engeri gye tuludde nga tetukukyaza bingi ebizze bibaawo gye twetaaga okwogerako ssebo. Balabi ba Bible Life mbabuuzaako nnyo ne ttiimu yonna eya Bible Life, mwebale kuweereza bantu, mwebale kuba kyano nnungi Bible Life. Mbaddeko mu field eyo n'ensanga abantu bajenyumirizaamu nnyo eri ewa education ate n'ewa entertainment. Naye kye bagamba abantu nti Vibe Life teberangako muntu awemula. Vibe Life ye channel gy'oyinza okubeerako ng'olina abaana bo ne mukyalawo ate eri all round. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ttiimu yonna ya Vibe Life, Uncle Eddy, DOP waffe Mwami Bat Badru the East Africa ne ttiimu yonna eri emabega. Tulina
tulina ne mwami Jenkins Mukasa. Ah, mwami mtabani wange oyo. Eh, mtabani wange. Aha. Mtabani wange Jenkins na balala mwena. Sija sinza kwera bila kubuza ku mchala wange mulungi. Susan Nankinga Muhumuza. Mama wa bana na bana baffe bali mu holiday. We bale kufumba masala. No bubonero bu results tuziraba. Era tukwebaza nnyo. Nyo. Na yo tuhuze ko simanyi obale twasemba okulabagana twalya nnyo obakiki. Abadde bize mu naye ajja kulaba. We are a foodie group. Yeah. Abasajja betubeera nabo ebintu bya wano. Babisobolira ddala. Mpozi, nga tunatandika mwami Edira katwebaze ne Katonda. Ekituufu. Katonda atusobozesezza okubeerawo. Nga tuli balamu. Tuli balamu. N'okugabanako n'abantu. Anko Eddy, sifa abasinga obugezi. Sifa abasinga okumanya. Naye, sala yaffe ndi Mukama ateeka ebigambo eby'amagezi ku nnimi zaffe. Tubeere nga kye tuwogera. Oba oliawo ne bw'abeerayo omuntu omu akiganyulwamu. Duty gye tweyama okukola tuba tujituusiza eby'abantu. Mpozi, ndeba ne Mukama atuyambe. Akakanya emitima gy'abantu bwe twogera abawakana. Kino kisoboka. Bw'omanyiiyo we gye bakuzaala gw'obeerayo. Teri lwaki oli omubuuza oba gy'azaalwa oba si gy'azaalwa. Anko Eddy, lumu okuwakana kutegeeza nti abantu bategedde. Kuba mwaka fananyi ng'oli musomesa n'osomesa lesoni ya saawa bbiri. N'ovaamu nga teri mwana akubuuza kibuuzo mu by'osomesa, teri akuwakanyizza, teri yakoze ku risaaki. Oyinza okugamba babitegedde, tebabitegedde, okuwakana kyabwe. Ebintu ebisinga baba tebabitegedde. Yes, ky'ova olaba nze njagala nnyo, ne kye mba njogedde, njogera view yange. Nga bwe naga ffenna tukwotinga amateeka ge gamu, appreciation yaago yeetwawula. Tugenda mu kkooti buli sayidi ng'erina looya nga tetulina n'omulamuzi. Ne tukwotinga amateeka ge gamu. Abantu abaasoma amateeka basatu. Ne prosecutor ono aba yasoma. Kati. Oh yes, yali ku sayidi ya. Yes. Plaintiff. Yes. Nino osanga ng'omulamuzi mu kkooti esoosa kkaanyiza n'oludda olumu. Ate n'olaba ono n'ajulira. Ate kkooti enkulu eyinza okusazaamu ekyo omulamuzi eyasooka. N'oli n'addamu n'ajulira. Kwolisa ojulira okutuuka mu Supreme Court. Hirake ya kkooti zaffe simanyi naye nakyo tujja kikuta tukyogerangako. Abantu beebuuza nnyo kkooti ezo zitegeeza ki. Magistrate grade 1. Ate chief magistrate. Ngenda n'ensanga omuntu nga kkooti nto nga ate omulamuzi amuyita jjaaji. N'osanga omuntu kkooti nkulu ate amuyita magistrate. Ebyo byonna byonna. Ne tulina kkooti ez'okutandikira mu kkooti ento eziba zikulirwa chief magistrate naye mulimu abalamuzi abalala ba grade 1, grade 2 n'abalala. Nodda mu high court, nodda mu court of appeal, nodda mu supreme court eyo yesemba eyo kyesala yeba enkomerero. Kiba kiwedde. Yes, naye kye njagadde okukulaga. Oyinza osanga kkooti ento n'esala kino, kkooti enkulu n'ekikyusa. Ate court of appeal neddamu n'ekkaanya n'ento. Ate supreme court n'ekiraba. Naye nga kye njagadde okukulaga nti tukwotinga amateeka ge gamu. So nange waliwo kye nnyinza okwogera nga appreciation yange ey'amateeka. Gwe okumpakanya is okay. Naawe kwotinga etteeka olivvuunule. Nze kye sikkaanya nakyo be bantu aboogera common sense mu nsonga z'amateeka. Kubanga abamu ate boogeza common sense ate common sense takola mu mateeka. Nze nno muyita rare sense kuba common, it is not common. Akati kanso mu bimu ku bizze bibaawo bye njagala twogereko. Waliwo keso yinza okubanga wali ogiwuliddeko banga togiwulirangako naye nja gikuwanga bweri kuba ate n'abalabi baffe nabo oyinza okusanga nga oli yali ajiwuliddeko banga tajiwulirangako. Waliwo omuwala ye Mary Nambwayo. Mary Nambwayo munnamawulire akola mukutu ogumu ogw'amawulire mu ggwanga ogw'amaanyi. Alina mukozi munne yafuuka mukwano gwe namuzaalamu n'omwana. Kaakati oli agamba omusajja agamba ti yagula ettaka lye. Naye ono ye yali mulabira. Yaligula mu kibanja mpola.
naligula biyamala natandika n'okuzimba. Aba tanaloza na kuyingira nju nga Nambwayo tagenze ta studio bitu tatade ku kanta tayingide omunju okwenyo labwe ku banga ago Nambwayo munju nga Nambwayo tajja ekyapa nga kwali kulinya ku kyapa para ona agamba tiye tawanga ko tasaini tawanga ko ku rukusa Nambwayo kubera ku kyapa kati koti y'abantu wali kugambye common sense swang in action Nambwayo agamba ali lubuto era nti lwa muntu yomu kati abantu ne batandika kale abasajja mwagala okozesa abakazi ne mubasuulawo era Nambwayo mutuufu abalala ne batandika abakazi muli babbi mubba ebintu by'abantu kati weteeka ku kyapa n'ebiringa ebyo Esonga lwaki story ne iseka akabanga. Tetwayagala kugireetera wali nga awaki aliwo okubumbujja kw'omuliro kungi. Kuba bulwabawo okubumbujja. Sense might not be appreciated. Kati tulinze kiri kike. Abantu tujje twogereko nabo from a legal perspective. Kanso nsaba osoke mu byonna kuba tugenda kwogera ku bingi nsaba gwe nkuweliwe ompe content ya bye tugenda okwogerako mu kese nga bwobimpa nsubira tujja kwogerako ndoze ne ku issue ya title ebyapa biri bimeka bibiki mulimu n'abali n'ettaka ndagaano legal esero Mami Eddy, nsonyiwa siku nyomye. Yes, sir. Nibu tunakole nyo, netu outlining a content. We may get off. We may get lost. We may get lost. Tugende bugenzi. Story, that story is content enough. Okay, tugende sir. Story yo najiraba nyo, Uncle Eddy wa interviewing a mchala Nambwayo, Vibe Life. Chari chitia. It was very good. Story yo, njagalansi oke nyo nyole bulungi. Najiraba. Story unajifollowing aku Vibe Life. Newe walo chane ndala. Simayo vanzikirizibo njogira. No, usipo njogira ko. Chane ndala yali nyo, yo mchala, gabaita Zubeda. Wachi Zubeda mwoge deko. Same way, akola interview ku mchala. Same way. Na akola interview ku muntu. Ngenda kwe sa quotes. Ya gama mbuloya wa mami soon. Ine quotes. Simayo vanzikirizibo interview ya wajira. Eya lawyer sajira banagisubwa nyo. Somebody claimed to be a lawyer. Yeah. Nenda gatte ebintu bibiri naye zenga bwentero kugamba. Much as that is the problem at hand je twogerako naye. Tere tujja kwesiba nyo ku personalities. Teka tusomese bantu ku problems eziri awo. Kubanga equally nga bwola ba mukyala Nambwayo ne mwami Ssuuna bwe balina ekyo ekizibu. Ebyo ebizibu ebiri muki? Abantu bangi. Abantu bangi balina ebizibu ebyo. Naye nze preferinga. Ate no, ne reverse jeri. Nga omwami. Ye yajja n'akaveera. Nga ayagala kunyuka na bintu. Yes. Kyovola bangambe tujogere. Hypothetically. Whereas tuyinza okwesigamako ku byayogerwa. Naye abatulaba. Njagala ujikola disclaimer. My intention. Si ya kusara musango ndio either Ssuuna mutufu oba Nambwayo si intention yange eyo is just a point of reference. Yes, it's a point of reference. Mina ya bantu bangi tujja tukosa story ya okunyonyola kanso sino kujja kwatono ojukira case yomwa vubuka eyatte omukyalo omukulu erubagawo bakese ojukira iseke banga omukyalo omukulu yawasa omuvubuka vubuhanga mtototo mvuka na yagala okutwala nyumba yo mukyala ebintu byo mukyala akwera unfortunately no mutta na mutta nendo za yagenda mu court nebula sadda mu juli nayenga era almost bintu bya mwagalwa kwagala kutwala bya mwagalwawe bintu bya mwagalawe
Nesema tugende mbali. Well, nga wengambi. I'm not judging anyone. But rather, njagala mbere clear. Siri mukusala musango, ani mutufu, ani mukyamu. Nze kanjogere byange mbesinge ku mateeka. Waliyo wesalirewo. Na hii chokubiri, nga bwe tukimanyi mateeka ga wano, mateeka ga kooti yesala, ekituufu. Boba lia babili, yena yena ulilanti ali offended, wadembo genda mu kooti kooti nekulachi. Yes. Nesala, unaenze ngeda kuogera generally. Story yona jite geda bulu unji, nti, how I followed it, in brief. Omukyala aze mu nyumba, omwami ayagadde omugamba va mu nyumba yange, omukyala jeye chapa agambe nyumba yafu. So chintu wala kuchintu ekisooka. Tenu wachi. Land tenu wachi etake eryo mweligwa. Ownership yetake eryo. Omanyi bw'oba ogenda okusala ensanga obeesinganga nnyo ku land tenure system mweligwa. Engeri y'okuyogera ku ttaka nga lya ndagaano yokka. Obanga ya kibanja. Oba freehold eyawukana nnyo ku mailo buli land tenure system constitution gye yateekawo ey'obwannannyini eyawukana. Counsel, leero guno omusomo. And abantu nsaba tubatwale mpola. Yes. Mpola. Naye awo ngenda kuddawo. Onaakomawo kulandi tenure. Yes, ngenda kuddawo. Naye kansooke wano. Uncle Eddy, research yange mu kujenkoze nga ntambula. Abantu abasinga banyumya ne ku bintu nga tebabirabangako. Nambwayo ayogera tuyina ekyapa, Ssuuna agamba tuyina ekyapa. Naye abantu abasinga tebamanyi na kyapa. Simanyi oba okukanya nani. Ye, kituufu. So nalowoozeza nga sinagenda mu ebyo byonna. So ketusomesi kubanga ekyapa kirimu ebintu ebyenjawulo Uncle Eddy. Nti ekyapa kikya luba ogera Nambwayo agamba tuyina ekyapa kati waliyo omuntu aliyo nga agamba ebyekyapa nga takirabangako. Tuli miliyoni ana mu mukaaga mu Uganda. Sisuubira nti tuweza 10% of that number of citizens in the country Mulanda office. Kati n'olwekyo ffe nga vibrate katusooke tusomesa awo. Ekyapa. Kyapa kye ki? Kyo kifaanana kitya? Ebigambo ebikitambulirako biri ki? Uncle Eddy nafunye ekyapa. Of course details nazibisse. Ojja kulaba nagenze nzibikka kubanga. Oh, details z'abantu. Ne munda wano. Naye njagala nsooke ndaga abantu. Abalaba vibe life ekyapa kye ki? Era bikulu ki ebiri ku kyapa? Era ettaka liberako ebyapa bimeka? Oba konsoke kabuuza. Ettaka liberako ebyapa bimeka? Kubako ekyapa kimu. Olabye. So, n'olwekyo gw'ogamba nga bwe nnyina kino ekyapa, biwedde kye kino. Anti, ekyapa ekituufu. Nze ntegeera bwe nti, waliwo gye tuyita block. Ne gye tuyita plot. Ekyapa bakikola nti akwe kantandikira ndoza waggulu district. Ekyapa kibeera kyewa kiso district. Ne kibeera nga kiri mu Busiro county. Ne kibeera nga kiri mu Kasanje ye sub county. Machi azikati olumu sub county zigenda zivaawo nefuuka town council. Kakati ebyo ebisatu byonna biraga location. Kati ne wajja wabaawo gye bayita block. Era ekyapa kyonna kibaako ne block number. Kati then ne kubaako plot number. Nga bali mu estates, kati abantu baffe bangi baguze nnyo mu estate. Mwenna musobola okubeera nga block number eri 5, 9, 4. Na plot za njawulo. Then plot ne zikyuka nga nze nina 615 ne 616. Buproti bwange bubiri. 5 ku 10, 5 ku 10 n'embugatta n'embukolerako byenkozi.
Deni mu birwana wanga dako ye Martin Muhumuza yenga alina 617 yoka atano ku 10 nena ajikolera ko ate kyenguru waffe ne wabera yo ba proti 629 nge ya bat badiru naye nga fenna tukoze tuli ku block 594 mukamange good answer wadeteze munyo chemba dembu zanze kanta andikile wali anko edye taka edye chapa hii mteniu wa ewewe chapa buli takale tugambe buli plot kuwa matiwa josi ingotegira buli plot of land edye taka itambuli ya mchapa wela kevi hape hevi efulumizibu ya kevi hapa bimeka bibili Waloje tuita original title. Mhm. Waone jitua duplicate title. Original title. Abasinga je baita white page. White page otero kaulira. White page yechapa echili original kutaka. Mwemuva duplicate. Original title yesigala mulandizi. Mofisi yebye taka. Gwena nyini taka. Jeba kuwa eno. Ye duplicate. Njagade nyo kaja yonti. Avantu haba singa teno jeba itori gino. Eno ye duplicate. Eri white page ye original. Era white page kutaka ye ntufu. Okusinge eno. Duachi. Good question. Olwe nsonga, kukevele bintu byonna ebikwatagana kutaka. Ekisangibwa ku white page, chechitufu, chiri mulandizi. Eno duplicate ya ino kuatagana nela, nechi? Ne white page, original. Na ye, uinzo kusanga bintu ebimunga bili ku original title, nga kunote bili iku. Kankuwe chokula bilako. Tuinzo kubanga anko edi takalino. Proti number maybe chukumi tujika ya nilanze nawe. Nga gwe duplicate eno goji ina. Nengenda nenteka kavi yetu kutake edu. Kavi yetu. Aba ndoza liyo kavi yetu wajimani. Mvumbo. Mvumbo kutaka. Gwe. Nyinzo obutakula gira. Oyinzo kugana. Oyinza kugana. Okuleta chinecha apa gwe cho inanze chempa kanya. Kavieti yange netekebwa ku original. Ontegera bulungi. So buli akebera ebiri kuli ku original byebitwalirwa ng'ebituufu ebisembayo kutaka so si kino. Nsaba kulambululamu. Kavieti kyangu ekyapa kino. Obe ettaka lino eri registered one. Okubeera nga liriko kavieti. Na yenga caveat wano tewali we kiwandikidwa ngena maso se ngo omuntu talina wakola ki talina wajija bwa tunulako araba awali echapa nzikiriza mukamanga abantu mbalage abatulaba echapa kirina ne part erikonti encumbrances wano we wawandikibwa wewawandikibwa caveat bwe babanga bagitaddeko ukafunya bulungi sebo DOP kati kino kiri kiriya na ye kyangu okubera nti mu lands kuliko ate caveat white page kuliko caveat sebo gina maso kakati bingi nyo registrable interests was it registrable interest well interest is you know kwandisa ku byapa togede ku caveat Ogona gono kuinza obo musomo oruna ko lala. Tuogedde ku waliyo mortgage. Okugeza, ontegera bulungi. Nebintu bilala bingi. Kakati tubeyo. Kanzo watu wadde obudde. Tugende mpola mpola. Abantu baffe buli wetu yita tulekenga clearinzeewo. Caveat ye mvumbo. Caveat ye mvumbo. Bubango ine nsonga yonna ngola ganto ina interest mutaka naye oli mubwera likirivu tiri zo tundibwa oba ne lutwalibwa
nga gwe totegezeddwa ako okirizibwa okuteeka envumbo ku ttaka eryo. Envumbo eyo eragirwa kimu nti obwannannyini tebukyuka ate kyonna ekigezaako okuteekebwako ntegezebwe. Eyo ye caveat. Okay. Era obwannannyini tebukyuka sisobola na kwewolerako. Kyonna kyonna sisobola kulisinga okujjako gwe ng'okkirize yateekako caveat. Ontegedde bulungi. Kati mortgage abeebanafe abeewola mu banka yo bagimanyi. Banka bwekuwolera ku ttaka erina okujja newandiisa mortgage ku kyapa. Mortgage kye kiwandiike kye kikakasa nti wali ewolerako. Banka eribanja. Banka eribanja. Naye kati nga tuzzeeyo ekyapa tukyogeddeko. Naye ekyapa waliwo n'ababirina nga tebamanyi bivuunula. Ekyapa kiyina paati enkulu. Nnya. Paati enkulu nnya. Ekyapa kiyina peeji eno esooka. Peeji eno yeraga description y'ettaka. Description njogere ntya mu Luganda. Yeraga yinyonyola ndowooza ebyafaayo by'ettaka. Ojja kulaba nga kuliko district ettaka mwe liri wakiso ako nakayise kaunte esaza mwe liri ako nakayise nga kuliko bloko ako nakayise ne poloti na ako nakayise kati tubisoke tuddeyo. District kyo kyangu abantu bakitegeera ettaka mwe liri wakiso obaki kaunte abantu bakitegeera naye saza oyina okutegeera ebintu bino olumu bigenda nebijanga bikyuka olumu kati oyinza osanga nga mukusooka yali mpiji si bwe kiri ojjukira nga mpiji eva mpiji yali eva mu Lwera legenda paka emukono kati ebiseera ebyo nga erina kuba mpiji. District bajja bazisala land ze ino kola kye kwa updating district eka mwe liri kaunte zote zichuka kaunte ndibino byonna bya reset baganda bafa abatufuga matwale endagano y'olwenda mu ndagano y'ndange ewedde bajja ne ba ettaka ne bali demarketinga ne libanga liraga ebyo byonna district eno liri mu saza limu. Katunde ku bloko kibuzaabuza nnyo abantu jukira mu ndagano y'olwendanga ewedde ettaka lyali anomasi nga nene nga ddene nnyo ne bakunta ettaka eryo ne balisalamu ga bloka ndoza bwegamba ga bloka okitegeera ne bagamba ga bloka genkane bwe gati era jukira abantu abaali bannannyini mu biseera ebyo baalinanga bloko nga nnene nga bayinza okugamba eyo mayiro ya gundi oli gundi alina square ya mayiro kumi oba okitegeera. Kakati ne tutuuka ekiseera ekya subdivision ng'ettaka litandise okusalwamu ne lisalwamu ze tuyita ploti. Ploti ezo ne baziwa ploti namba ky'ova olaba ploti zisobola okusalwa ezimu nazo ziba nnene ezimu ne ziba ntono. Ate ne ploti ezasooka okusalwa ne zijjanga nga oyinza okuba wasooka kusala ploti yo ng'eri kikumi ku kikumi n'otundako haafu. Ekitegeera n'okola subdivision n'ofuna poloti eya 5 ku 10 na 5 ku 10. Kakati ziweebwa poloti namba ezo. Otukwatagenda. Tuli bulungi. Kati tudde ku peeji ey'okubiri. Eno. Peeji eno. Sooka tuteeke wansi. Peeji eno ey'okubiri nayo nkulu nnyo. Peeji eno etulaga obunene bw'ettaka lye twogerako. Etulaga n'ekyalo we liri. Etulaga nennannyini ettaka. Bw'ona atunula wano waggulu ojja kulaba area y'ettaka. Emu ziba mu hectares ezimu eka ebyo bipimo ebyalingawo. Naye nja ababaibuleefu yagala nnyo mu biyige bikulu nnyo. Bwe baba bakuguza ekyapa laba wano obunene bw'ettaka eryo. Bw'opunta olabe nti ettaka eryo ddala likwatagana n'ebiri ku kyapa. Waliwo ekizibu ekisinga okubaawo. Abantu baffe bamanyi decimals.
ebyapa byonna sirabanga kuchapa kiriko kigambo decimal. Mm. Ebyapa ebisinga ennaku zino byonna biri mu hectares. Mm. Olwokuba twazize kusoma. Mm. I stand to be corrected. Okay. Na y'abantu nze mbawanyo advice, ogenda ku simu kuno. Mm. N'ogenda ku Google. Mm. N'oteekamu nti kakalisizeemu ddala ti 0.32 tukibanguyiza abantu. Mm. Nga bw'okifuna awo omuntu ky'oba otegeera hekteya emu erimu decimal 247. Okay. Abantu bafu. Oyagadde kiyisa wali? Nze kiyisa wano ne ngamba. Mm. Nti 0.323 hectare. Mm. Ziri 79 point nobugwamu yes. Decimals. Yes. So ziringa decimal chinana. Yeah. Decimal chinana. Mm. Kuba kubulako decimal abiri. Mm. Okwera iika. Okwera eka. Eka limu decimal chikumi. Chegambe hektea. Kuroti enaku zina abantu abasinga zebalina. Mm. Atano kuchikumi. Ziri 50 by 100. Mm. Ezo zibera 12.5. decimals exactly na ye abantu bafe bayige. Mm. Estate yezim. Mm. Basala ne 11 decimals baji kusalira gwenga bakulimbye 5 ku 10 naye nge chapa cho bo chigatta bo chikubi ya 11 decimals chigeza tawe 5 ku 10 tawe 5 ku 10 oyino kibala otegede bulungi. Mm. Mm. Kadi bwe tuvaawo. Mm. Ne tudda wano bakulaga ekyale ettaka kweriri. Mm. Mm. See. Mm. Bakulaga ekyalo kweriri. Mm. Ng'ettaka lino liri ku kyalo gundi. Mm. Naye awo nawo watawaanya abantu. Ebyalo lumu bajja babisalamu ate olumimu bijja bikyusa amannya. Mm. Ntegeera bulungi. Mm. Kyolina otegeera ebyalo bino byali set mu system abafuzi b'amatwale bakyaliwo. Ebisinga bye balina bikadde. Osanga ettaka nga boogera ekyalo. Nenga ulabira ddala wano kangi dede nyo kulabira kugulaba wano na kuwadde. Nenga yagamba bira. Aha angenda kuwa ye kirale kyo kulabira ko. Mm. Kati abantu abasinga abali emuyenga. Mm. Bo bamanyi muyenga nze ndi muyenga. Aha. Ndi muyenga. Ekyapa kisoma bukasa. Aha ate bimbi soma kisugu. Akati oli kisoma bukasa. Hey. Nagandi ate bukasa. Ongamba bukasa atenze ndi muyenga. Ate bukasa alieri ze ndi muyenga. Hmm. Na yenga kukusoka. Kukusoka chali chuchu na chali bukasa. Oya muyenga. Yali bukasa. Aha. Kati waliwe vya alu. Waluwa la kabala gala. Wali ya bali kabala gala. Ate chapa chusoma chisugu. Aha. No sanganga. Olia gamba ntindi. Na masuba. Hmm. Nge chapa chusoma na jana nkumbi. Aha. Kuba awo. Ngoliaga mandi wazana. Mm. Chapa kisoma buna mwaya. Buna mwaya yiri. E wazana wano mumaduka. Abazufuzi wa matuale webasa lile mtu yunga wana atelo genda. Mm. Nge manya gebi ya alo. Mm. Katimu sistimu ya fete wana japo datinga nyo. Mm. Kuteleza biyari vyo. Chitufu. Na echa alo wichito jachisa anga wano wakuru. Mm. Kati ya wala la wakuru wano. Weroja kulaba. Ownership. Mm. Eh? Mm. Obwa nanyini wano weba wandika amanya ga nanyini. Mm. Era bakulaga bulungi hira kent chava mu manya gono ne kiddamu ono bakutera ko no luna ku lwekyachuka ne sawa. Mm. Era ne bateka ko ne kintu ekirala ekikulu kyenjagala okwogerako abantu abasinga kye batafaako ye instrument number. Anko Eddy walio chegendeleza. Instrument number yonji mani. Mm. Na ye sifu nangako moment ya kujetaga. Atenu nga yenku wenyo. Instrument number chitegeza achi.
empapula zonna ezikozesebwa mu kukyusa ettaka ziweebwa ennamba eri mu land office. Otuteyo transfer yo kw'osasulidde receipt na kinaki babikwata ne babikoonako kasita biyisibwa nti bituufu nga babiwa ennamba era zeegoberera. Mbuuza bubuuza. Bwe wanguza anyway endagaano tegenda mu lands wagenda yo transfer form ni wagenda yo national ID as of today tabenda ku national ID so transfer form wabawe tak okuliase walo form okuli assessment yettaka osinziro sasula omusolo eyo jibera ke mabega chief government valuer ino okubalirira ettaka eryo value yalyo nacho tuchogereko wali abantu abakayana. Anko Edyo inzo okuja n'ogula ettaka milioni 10 kya kulabirako. Na yebo fomu eyo ino jitwale wo mubalizi wa government omukuru. Ettaka eyo ya inzo kugamba fokusinzira mbita ya fiya government ettaka eri lyawo. Eri enkana weri to value yalyo ya milioni 10. Oba 5. Kituufu. Omuwendo gwa chief government valuer gwe gutwalibwa. Ntegera bulungi. Sibwe gwe waguze. Era kw'osinziira okusasula kati bwe bakwata empapula ezo zonna nga zimaze okuyita registra omuwandiisi wettu w'ebyapa ng'abiwa instrument number era nga bagiwandiikako zeegoberera kati ne mu system mubaamu namba eyo era bw'oba oginoonya instrument number eyo ojja kugiraba ngeri gye bagiwandiika kati nga kino ekyapa ekyewakisa esooka ne waka ekya kesi soja sanga esoka na kirala n'olaba ennamba ezo bw'onoonya ennamba eno bakugirayo empapula zo ezo kaakati n'obakuwandiika era ojja kulaba bakuwandiika essaawa neddira owandiisiddwa ku kyapa ekyo omuwandiisi w'ebitabo n'asayininga kaakati naye awo kasoke kale katusoke tumalayo ekyapa onjijukiza tuddeko awo ku bwannannyini echape walale wakulu ke kantu kano kama yeba bakayita nkera bid did print did print kakulaga nti takali obweri kubwa bali kola mu drawing eba we bateeka red pen kitegeza li takali yo kitufu bwe bali kubye era ne bakulaga ne banneibabo page esembayo mu bukulu yeyo gye wayogeddeko gye tuyita encumbrance page eyo encumbrances wano buli kyonna ekifayiringiddwa ku ttaka eryo nga eida kyankaayana kugeza caveat kiwandiisibwa wano bweba mortgage kiwandiisibwa koga encumbrance tukiyite ki oba mu Luganda encumbrance kiringanga oba misoso tukiyite misoso simanyi ujja kinoonyeza ekigambo kaakati kanzire wano ownership obwannannyini buno waliwo olumu ebiwandiika ebigambo ebibongerwako ku mannya g'abantu abantu bye batafaako naye nga bikulu nnyo oyinza okusanga ekyapa nga kiriko linnya lyo ndi mwami Eddy Sendi ontegera bulungi n'osanga omulala njagala nkuwe ebintu byanjawulo ebibeera bye bayinza okwongerezaako ne kyebitegeeza oyinza osanga ekyapa nga kiriko Eddy Sendi kiba kitegeeza ki tikyange Eddy Sendi ye nannyini ttaka eryo ye nannyini kyapa ekyo n'osanga ekirala nga kiriko Eddy Sendi mu bracket ne bateekako minor kiba kitegeeza ki nti mwana muto era ettaka bw'oluwa jjukira mu mateeka agafe omwana omuto takontractinga meaning omwana omuto tasobola kugula ttaka bw'olimugulira nga gw'oli muzaddewe bwe baba bamuwandiisa ku kyapa oyita mu misoso mu bracket ne bakiteekako maina ti bate maina ne bateekako olunaku lwaliweza emyaka 18 maina katugeze omwana wo kati wa mwaka gumu ekitegeeza myaka 18 jajiweza ddi katugeze 2-3-5 Maina till 2035 kyakulabirako ekyo si bibiri ekyokusatu waliwo ekibantu kwoteka ne bateekako Eddy Sendi bracket administrator to the estate of the late Bazivumbira otera nnyo kiraba mbiraba nnyo kitegeeza ki ekyo
Nti Eddy Sendi ye administrator na nyini wataka lino nga administrator wa estate ya Paulo Kiteke bazibumbira era oyo abera nti administrator of oyo awandiikwawe mirundi egisinga abayafa. Actually, similarly the singer. Similarly the singer. Toi zaba na administrator angoli mwalamu. Abera yafa. Mubyangungu, omuntu bwofa. Omuntu alondeddwa mateeka afuka administrator wo. Nasika nakola obuyinza nga gwe bwali koze kutaka eriyo. Kati kutaka eriyo bwobanga mwami Sendi olufusa administrator wo mugenzi bazibumbira. Ettaka eriyo teriba liryo nga gwe muntu. Abantu bakolerawo nnyo ensobi. Oba administrator waliyo. Sili liyo nga Eddy Sendi. Wabula liyo mkukole lako buyinza bwani. Oba administrator. Chitufu nti mumateka omufu taba na chintu. Omufu. Omufu toba na chintu. Because how do you contract? It is only a natural person. Who can own. Ositekete bulungi. Kufuna bulungi. Yes. Katibu wa administrator na ono ugo musomo o inako esabu inza wa administrator o umu kubobu limu nena nenda bonaga anze nda administrator nkola chenjagala nenda sebu o ino kutu ukiriza o ino kola obu inzo wa administrator o ugo kola inventory okunonye bintu vyo net distribution nti abantu waba ino kugavana kubintu ebyo kwa mkunyumize ye chari wo na nize mpabi ya kula vila kubidiyo nize chitange wa yafa. Aline takali yamba mukiramu na ye enako ezo nayagala nkyuse elimu kutaka eri okudda manya gange sikaluubirizibwangako nga bwe nakaluubirizibwa nentuuka n'okugenda paka mu High Court nga ninayate ekiwandiko kye nnina okujja mu High Court. But kanfuneri nyali omukulu oyo mwogerereko wano ekintu kibonyaabonya abatulaba naye nga bw'olifuna erinnya nze kantangaza njagala kukozesa mukisa guno okwebaza His Worship Timothy Rumunye His Worship Timothy Rumunye na musisinkana mu High Court yao nga gwe mulundu gwange gusoso okumulabako subira naye gwandi bange gwali mulundu gusoso okundabako naye yampisa bulungi nze ndi muntu bwompisa obubi teko kuyisa mugunduza kwe gankozesa nange wennina we wano nembulira abantu obubibu naye ate nampisizo bulungi naye muyisaabo nemuwa credit ye nti yampisa bulungi kuba waliwo omukulu gwe nasooka okulaba sijja mwogerako lwaki yampisa bubi abaye akamala okumpisa obubi nangamba ne bamupromotinga ne office gye yalimu naagivaamu nadda mu yawaggulu naye sijja kgendayo saagala kulabikanga omusajja egwe baka promotinga nze amulima yagenesi nze kanjogereko ono eyankola obulungi sebo omulamuzi Timothy Rumunye webale nnyo wampisa bulungi bwe najja mu office yo nga njagala ebyange taata bye yampa bidde mu mannya gange naye bisumbuwamu Kanteweze. Si kituufu ekyo. Tebisumbuwa. Tebisumbuwa. Bisumbuwa. Adi nze kuna kiyitamu. Akubikira nze nazika. Anti nange nja kuga. Emyaka gyange gye nkoze. Nyambye abantu okubifuna. Ebbanga lyonna nga tebibasumbuwa. Kansoke nnyinyonyole lwaki. Nsuubira kyakusumbuwa. Process eyo. Ekikulu kyokka kyagitegeera. Bagenda ne bakugamba ebintu ebimu nga biringa ebizibu naye nga ge mateeka. Amateeka gatugamba ki? Omuntu bw'afa, okukakasa omuntu oyo nti yafa. Ki ekikakasa? Death certificate. Kati nga bakugamba genda ofune death certificate.
wali huko bagamba kendo jifune naga bisumbu wakakiza babantu mye death certificate nga zomutu wange mwumani ya fale mbuzika kati no wali we chizibu we chila la kanso suno kusalechi mirundi ya jisinga che Twitter death certificate is a medical report chemba denzi lako ndine chila death certificate chichi omuntu agenda kugomba ulane ba muwasho akapapulaka kakaso omuntu okufa na gamba ya death certificate si chitufu muteka lafika death certificate ya wewa nira che rupapulo urutongole uruka kaso omuntu nti yafa si baluwa ya ero si sika medical form ke kukudua alido sika fomu akava kugombolola kakati weba gambe echo nga tochimanyo inzo kulaba ngechi kusumbwa na hili yeteka ayibyo nabiri na echo chimu nanti katugene mpola mpola zenze mbade nisa watu lemechi wakanyabu wakanya process tujisomesa abantu ndia umlala ayangu irwe buomaro ukufune echo nga baku gamba process edako omuntu ye nabu hafa office kakasani ya ino kufuka administrator ya administrator general mpuri ya bulungi gende wa administrator general oguleo faido administrator general kwa uchua administrator general ye mkuru ye administrator atuare ebintu byonna ebyabafu kubanga ebintu yomfu yibabi genze eri government oyo ya ino kutula na kakasani ya haa family runzo omuntu anakolachi anaba administrator kakati bugena no kugulao fayiro jukira administrator ye ku ground taliyo nga kugamba waliwo abasinga okumanya ensonga zani ezo mugenzo oyo kubanga goyinzo okujoro kuboyagala kwangu yano gamba yanzaalomu ninge kyamazima ina yaba waliwo ne family zenda biye bubage ne administrator nabagamba mugenzi yaleka abana bameka omukyalo wempeta abana beyazala bebogera yikubanga bwe batwalanga abana nido siri teka abana bonna mateka teri mu mwana ali illegitimate omwana wo ba omugenzi benkana otegera bulungi nga administrator jeno kyava kugamba gende baluwa yino genda ku kyalo labe kawo atuze meeting kawo bameya gwe babalonze atuze meeting meeting ye tedo kubera mu abali kachiko kero si lwaki basubira be bali ku ground esemba yo okumanya ebyo mugenzi batuze na abana bonna abali na akakwate ku estate yeyo meeting ye bwe malo okutula bakola minutes ne bikolebwa ne bikolebwa ne zibizibwanu administrator general nga balonzo omwana anakola ki omuntu oba abantu abana baba administrator administrator bwamala nakuwa je Twitter certificate of no objection yiraga nti nga bw'okiwulira mu luzungu certificate of no objection nti amu abalondeddwa siina nsonga yo neva wakanya kubera ba administrator bw'omala okifuna tebiggweraawo olina okugenda mu kkooti kubanga ate obuyinza obwo ba administration buvaawa mu kkooti otwala eyo certificate administrator general gyakuwadde n'okusaba ku gye tuyita petition mu kkooti nti bannange administrator general nzikiriza nsaba kkooti empa obuyinza nga administrator kkooti kyesooka okukola ekuwa gye tuyita notice gye tulanga mu mawulire ebyo byonna process njagadde ogiraba nti olumu bw'oba process eyo togibaddemu oba nga togimanya olumu emenya kuba otambula nnyo gyigamba naye so bw'oba ogimanya ogenda step by bwe bakuwa notice eyo n'ogiranga mu mawulire ennaku bwe ziggwaako n'odda mu kkooti oweekitiibwa omulamuzi n'akola ekiyitibwa identification kati era nkimanyi bulungi omulamuzi lumunyawo yakuyambira ennyo kubanga eyo yali step ye baba ye yali ku fayiro eyo bwe bakola identification kyeki balina okukakasa ddala gwazze yegwe Eddy Sendi ya wali nze ebibina byali byaggwa naye nga neetaaga ebbaluwa again from high court ngegamba ki high court yekuwaki process kansoke njimale egenda njja kubuulira bube malo kwa identifyinga registrar nakakasa nti mazo ma identify ono ye bat bad ruye nyini omutuufu alondeddwa okuba administrator faire ye weleze bwe omulamuzi omulamuzi nako na yetegereza fayiro
na kusaini ingila chetu ita letters of administration. Thank you. Onteke devuru unji, yu ye process. Kakati ya mivyo nana birina, wachiso, ngeya gara a certified copy of the letter. Wakiso ya lintufu, luachi, kankunyo nyole. Wakiso goji olwensonga baku original ngeri emu sibwe kiri kati original yo tosobola jitwala nojileka mulandizi kubango jajeta agakubirala owe wakiso ajja kugamba gendo ofune certified copy je bakona ko stamp okulaga nti efana nya dano original ajjo ofuna certified copy omukulu omuwe yampisiza mugunduza kyensingo kakasa ateko okubeya kutawanya kwecho yale mwakola mwini mugwe. Na eche nzingo kakasa certified copy tuzifuna muruna kurumu. Aumani OHT wa timo feru mwenye. Weyanyambi lao. Yeba lekola mwini mugwe. Na ye sebe irana ye. Ya antuma administrator. Chitufu. Na ye na mulaga tindio mkubana. Na ye vinjogera konga ambina. Antutoli administrator te waronde buwa. Anti inga mugamba. Na soka bagamba. Di. Ono mulaba wano. Je, yenze. Mwagalo kakasa, andi yenze. Ngoli kuleta azova administration. Kubana. Mbambaraga. Mulabe takalie bampa. Je, rino rienja galo kuzza manjaga. Eyo sirevo ye. Mbambaraga. Evi njogerako. Nsaba ntereza abatulaba. Mami Eddy Sendi. Ya muta wanya inaya limotufu. Era nsanyusiza. Kubanga yali amenya mateka. Mwotuka kuchuandike chukuleveyo. Mwebya ndi mwana nange mkundi mwendi. Si pointi. Pointi na lindi agala certified letters of administration. Zituwale wachisu. Certified letters. Netoli mumba administrator. Azikuwa ino kwebuza. Papa siti yogendo ziko zesa. Nenji mnyo nyo. Kakato ya kala kungamba. The national ID yangi. Mwemba muganda umami. Haka nko isema njamatu. Mami Eddy njagala kwate national ID ya mkama wange mami Chibuka. Ogende muniro jisatifying. Tukisoroka. Kikimu. Mulitolimu. Ajikuwa kuhuza. What rate do you have? Olite yangu uzebi. Oli anzi zate mubirara. Nirabu amiru mwenye. Wachi mwebaza. Ye OHT wa Timothy Rumunye yangu. Lirachimu yangamba. Njagala administrator wandike barua nga asaba certified letter bwemala na ngamba njagala mulabeko hatugende mpola kicho kyemba de ngamba ensongo ogimanyirwa nze sagala nyo personalizing nze njagala tuguiding bandi kyebagamba kyekitufu mwami rumunye naye olite ya kingamba kato olitu munenya lwabo takola mulimu gwe so tetugamba anti process eyo nzibu tutagera kanye bulungi process eyo nyangu nyo singa yakola omulimu gwe nze nkugambe fetu satifyinga muluna kulumu mwami rumunye kye yakugamba ngabo jamu kye kitufu ngabo tugambi tosobola kutwala national ID ya mwami Chibuka oyinza nokuleta obukaka fute munda ba mufanana siri muganda obulijo bayogera ati yatusikira siye wesiga siye oyo common sense enkola zafe ze tuyitamu ali ku lupapula ya solo du certifying okwe wala fraud singa kati nange bwenzikirizibwa ne ngamba manyi Eddy Sendi mu certifying ne kazo tawali mtawana kansu abatulaba njagala bagamba yo kino boboli na mna mateka ngo mwesiga as a layman kirizo mweyo kusenda akugobere ku bintu ebyo atali eringa tomanyi waolaga tomanyi ani boyogera naye bisumbu birekanga ebizibu na negendera byansumbu but finally nafuna omuntu eyanyamba oni no nga simumanyi gwali soko kumusisinkana oli bwe yalekulira ne bamu promoting a fire yange ngeri yawo nengenda yo wali abachara omu high court sibangu finally ne bangamba wokulaba nenkera bo nalini no bulumi bwange naye nandu sipinga bulungi his worship Timothy Rumunye
mwogera ko nyo kuba yanyamba nyo ngateta manyi nayo nenjogera na ye ne mubulira obuzibu bwange bwendi munengeri yo naje mpisidwamu nangamba cheweta aga changu nyo gendo ogamba administrator awandike barua naye chokantere akirete ekyo kubiri njagara je naye mulabeko kantelezem ndi munamateeka sogerera judiciary naye kantilarify ngekyo gambe kichamu ndi mwai court waliwa bachala siba ngusi kitufu oyinza okusanga omuntu omu atakola mulimu gwe naye myaka game practice nze 12 bantu bangi nyo ku court abali helpful naye nafe tubasanga era nange nafuna yo yanyamba so it is not a picture era bachala abakola mu abantu abakola mu bitongole bya government mutuyambe nadala wetuja nga tetumanyi bandange mwogere bulungi era mutukwate bulungi naye ate namu abaliyo omuntu wajja n'omuyisa bulungi n'omukwata bulungi mwebale nnyo mwebalire ddala nange kansabe namu abagenda ku court yo bayamba nga Uncle Eddy bwe wagenda mugoberera amateeka nagoberera amateeka kuba toyinza kujja mu certifying ira olw'okuba ndi kubaana mu kiramu andi engeri gy'ombuulira kati olikye tumunenya awo tujja kukaanya kale olikye tumunenya awo tuvuddewo kati nsoba tuddawa kyetumunenya kyokkaka nga tumaliriza mutakola mulimu gwe aba singa yatula nakunnyonnyola oba singa walina munnamateeka kubanga nze oba kujja wange nandi kugambidde wa lete ebbaluwa ya administrator ekakasa ndi bakuwadde bannamateeka musaba ssente awo okuggulawo fayiro n'ogamba oyagala bwezi ti oyo tabeera munnamateeka awo bwe buzibu obuliwo abantu abasinga ogenda n'osanga ofiisi eriko ekigambo looya n'oyingiramu ngaakadakiika kwalo kyoyagala naye tulina bannamateeka bangi kati Uncle Eddy kanzire ku level yo sikiwantu waliwo ndi advise no kanneeyogereko ng'ali wano nteekwa okuba nga waliwo bye nkwadvisinzeemu ebitonotono emabega ate nga sikukyaginga nga pro bono anti oŋŋamba nti pro bono nyinza n'okuja mukyekyapa nebeera pro bono nga nze munnamateeka nsobola okubanga nange bwe bantendeka nange ndiwo okubasomesa ekyo ne bwemba sigenda kukolera naye nsobola okukusomesa naye kugaidi nga nigenda obyekolere neekola bw'oti kale ŋŋenda n'okudda Counsel Muhumuza yes kati church tudda ku step jukira tuli ku issue eya omukyala eyaganza gwe baganza n'afuuka erinnya lye nerisangibwa tulandaze naye tugenda tukyaddawo wali ku bigambo ebibwandiikibwa ku bantu nga bali mu kyapa waliwo bibiri bye tutannamalayo mbadde ŋŋenda nno luwandiika kate original document kwata waggulu zimuwe zonna tukyamalayo kati njagala tusoke tukome wano kino kibeere nti kyekitundu kyaffe ekisooka naye njagala abantu babriefinga ekitundu ekyokubiri tutandikira wa ekitundu ekyokubiri tugenda katukusima nnyo ku nsonga yennyini ekwate nnyo ku bwannannyini bw'ettaka erya Nambwayo ne Ssuuna Ben. Okay. Abatulaba Vibe Life UG tuline Counsel Martin Muhumuza eno part 1 tugenda kuwummulamu ate tujja kuddamu tubaleetere ne part 2 bw'obanga bye twogedde owulidde nga bikwatako kati ate be tugenda okwogerako mu part 2 ate be bijja kuba nga kyekinyusi naye nga njagala okwebaza ennyo aba 256 Carol Events nga bali Toronto batwesize 256 Carol Events batwesize ne bagamba nti Vibe Life is the official social media partner ku kivulu kya Shiba Karungi agenda kubeera Toronto 2 November abantu be Toronto abantu be Edmonton osobola okubukira kati tiketi y'ennyonyi nga zikyaliza ssente entono abantu abali Ottawa abantu abali Quebec abantu abali Calgary mubukingirewo tiketi za mweze ennyonyi kuba bona alinda wali mu November tiketi lweberi nnyonyi naye akanyonyi bwokabukinga kati sente nga zikyali ntono 2 November
details zonna mugenda kuzifuna wano, address, location, ticket zote zija kuba za Canadian dollar 10, table yabantu omusanvu ya Canadian dollar 10. 256 car events baba lete de Shiba 2nd November agenda kubera Toronto mwekumire wano details onayo mjia kubanga mzifuna abade ku kamera eranga ye director of photography ye mwami Badru Senoga enkola yebo boji simye give him his flowers atera bubato jisimye please mukube mukuwa demu yuze tomulekera kantu tomutira kuliso okiraba mukuberu kubi Edward Sendi manya gange kamba sibule atera tukomawo mu kitundu ekyokubiri ne Counsel Martin Muhumuza. God bless you and I love you.